Ebyokwerinda binywezeddwa ku poliisi ya Kira Division ng'ababaka basatu abaakwatiddwa okuli Sise Namujo nga ye mubaka omukyalo w'e Rengo, omubaka Paul Akamba owa Busiki County ne Yusuf Mutembuli owa Bunyoli East nga bagibwayo okutwalibwa ku kkooti ewozesa abalyake n'abakenuse ewandekeya. Bano basiddwa mu kabangali za poliisi okubatwala mu kkooti okukulwako emisango. Kukoti batu sidwayo kusawa mwenda horo ni batu waliwa mokadu kuluka koti. Bajidwayo ne basimbibwa maso g'omulamuzi Jowa na Chiro na basomera omusango ogw'okwe kobana okufuna sente mu mbalirira y'eggwanga nga bali bakuzifuna ng'omugabo ku mbalirira y'akakiiko ak'eddembe ly'obuntu. Solicited from Miriam Wangadia, the chairperson of the Uganda Human Rights Commission, UHRC, an undue advantage of 20% of the anticipated enhanced budget of the UHRC for the financial year 2024. 2025. Bano bonna emisango bajeganye. Bapulida babwe nga bakulembeddwa Asumani basalirwa basabye omulamuzi abakkirize beeyimirirwe kubanga gwe mulundi gwabwe ogusoose okuzza emisango ate ng'okuva lwe basibwa tebafunanga mukisa kulaba ku bapulida babwe. The accused person was inaccessible by the lawyer, by the family. Omuwabi wa government Kawoya Nicholas asabye kkooti ebawa obudde beetegereze ebiwandiiko by'abagenda okubeeyimirira basobole okubanoonyerezaako. Your worship, the state has a few pending inquiries to complete. And as such, we pray for mentioned death to update courts on the status of investigations. Bwati omulamuzi abasatu bana abasindise ku alimanda okutuusa olunaku olw'okutaano lwa wiiki eno lwe banadda balabe oba bayimbula oba nedda. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.